Tanga Odoi afufutuka yili eri mutololo akola ki awe Soroti atali mulonzi wawo ku polling station akola wachi uyo ekirungi bana Soroti abatuze bamugwiridde ne bateeka we kibeera okukakana nga swadde swadde uyo atambula avaawo. Ni hechi buzo chile nti electro chairman omulamba wa NRM wakula chiku polling station. Chinute chau kanako, era musajjo oyomu, ekayunga bwe yakola. Recently wanunga tuli mu Omoro. Polling station yemu, nze nalinji supervise. Polling station eyali mu bush, I think bali bajiita na bush. Ngeri mu kisikeyo mu Omoro. Omusajja oyo polling station yali under my supervision. Yemu polling station yali under my supervision. Omusajja oyo yayine motoka damu kabinga wazina mpya. Ngate number plate tiziriko bazijjako nga basomba abantu. Omanyi these areas nga wolaba nti Soroti bali mu kusomba okuva 10. Bali mu bajja 10 basomba babaleete Soroti balonde. Kyekyali ne mu Omoro. Omuomoro baba somba nganga baba lango mu Oyam. Omanyi acholi eyo Omoro eriku borders Oyam. Eriku borders ne lango. So baba somba nganga baba fubu tulerine baba leteno mu polling stations webata londira webata liba tuze babo ne balonda. Kugamba nga abasajja bakozesa full authority na buli kimu kyonna. Webukeredde ku macha amakaga honorable deke nga bagakonye. Ne someone najja natandika okukoona amakaago n'akoona enjuyo. Naye ng'akimanyi mu nju omwo mulimu bapate officials. Ekibiina ekiri mu kuvuganya mu kulonda okwo. Najja ne bakoona ne bakwata buli leader yenna ne bamutwala. Now bo abaabwe they are free to supervise their elections. Bo abaabwe baddembe okutambula ne motoka ezitaliko number plate ne bakola buli kika kya fujjo naye bannaffe bano abalala bo be bavuganya nabo si baddembe okukola ekyo. Mike Mukula yalayira n'agamba kano akalulu ke Soroti lazima tuyina okukawangula tuyina okukatwala naye nga tebagenda kukawangula nti genuinely bagenda kubba. These days zino ennaku zonna tebakubye kutiya gasi. Buli kimu kyonna tebakikoze. Omanyi buli lucha bongera kukozesa alternatives endala. Ne babadde beetegekera kiro kino. Era nabadde ngenda kwewunya nnyo. Nadde ngenda kubeera surprised nnyo. Okulaba nti ekiro ekyo bagenda kiyita mu peacefully. Kino ekintu kye babakoze ne babandinga hotels. Ba kadazi ba FDC. Ba supervisors mwe basuze. Ekyo kyonna bakitukola ekayunga. Ekayunga bayola buli mwana yali azze nti azze ku supervising akalulu ako. Kubanga oli yandeebuza lwaki ate abantu abatali mu area awo be bakuuma akalulu. No strategy webeera. Nti wabaawo ababiri babeere munda those are locals. Then owa outside agenda ku supervising polling station ye abawa wabweru. Nti ni case ono w'omunda bamubuzaabuza ate oluusi bamutebaba na law. Nga bamukangamu katono n'avaawo naye ono avudde wabweru abagamba temungoba mu polling station. Kakati bannaffe ekintu kye kimu kye baatukola ekayunga kye bakoze mu Omoro batango Odoi baabo bakola buli kika kya fujjo bakalangwa batandise okugaba ssente. Imagine Nabbanja yali ekayunga n'agaba 2,200 ng'aliko ne security emundekera gwekwata ekyebbiri n'ajja mu Omoro n'akola ekintu kimu emirundi ebiri. Ennaku bbiri ez'omudiringwana tulyoke tugende kukulonda.
Then ejo yakoze ekintu kyeki munga ina ne security ku garden ne munga ngabo musimbi omuyiti nivuguti. Patrick Oboyo muliyati namulabye atunula musajja wattu nga tayina kyakuzaako. Naye FDC muna nsonyiwa. Manyi mbadde nina obusungu ku FDC sagala nkikwege. Era I'm sorry. Mbetondera. Mbetondera naba wagizi ba NUP. Neye kiruma. Okulaba nti mwenna muli ku ludda oluvuganya. Ne muvaayo ne mulaga obutali bumativu. Kubanga FDC yatugamba lwaki twetaba mu by-election ye Kayunga. Nga tumanyi tetugenda kuwangula. Nenga tuina amaanyi, tuina force. FDC yemu netugamba lwaki tugenda mu kalulu k'Omoro. Nenga naye inayo candidate. Esawa zakati tuinayo by election ye Kasese. Tuinayo by election ya ye Palisa Gogonyo. Kati njagala tutunulira abantu wanu wanu wamu. Nti ekirungi kati fenna tukitegedde. Tutegedde abasajja bano nti tebasobola kutuukiriza ne tuparticipatinga mu kalulu nga kali tekali mu violence nga kalulu kali genuinely tebakyasobola. Ate balina full authority yonna eyerangirira ekola na buli kika kya fujjo okulaba akalulu kano nga bakatwala as long as bakagadde. Now, abawagizi ba FDC, ne wobeera gwe ng'oli muwagizi wa FDC, bwe kisigala mufa abawagizi. Ntabagizi ba NUP bekwa naba FDC. Ne njagala oli ambulire leader wa NUP omu bwati nga leader mu NUP eyali avuddeyo na disinga ba leaders ba FDC. Azaba FDC bwe bakola. Oba oli awo Odoi ni nyanjula is a leader in FDC. Navayo na walabula NUP kuva ku mukulembeze wayo. Oba oli awo Nandala Mafabi leader mu FDC. Navayo na walavula NUP okufa kufi. Oboja wano dikaija leader mu FDC. Navayo na walavula NUP leadership ya NUP okufa kufi. Bobera gwe. The good thing is excellence Chagulanyi Sentamu right now alimu ku broadcasting whatever malpractice elimu kwa pendinga Soroti by election. Ne yaba fenja galo tulune ba leaders ba NUP ba FDC ba ani atwala obuvunanyizibwa okusharinga bye twasharinga nganga akibba kalulu kitabuse Kayunga kitabuse ne Muhoro obo busungu we buva bwe mvayo ne ngamba bannaffe nti ekirungi amaaso g'Omuganda gali mu ngalo kino bulijjo kye tubadde twogerako. Ne abamu nga baziyita ntalo tutambuza propaganda mali si tetulina support mu areas ezo NRM winning the genuinely. Now, yiyo wamanyi muina support. Viyo nanga ambivudeko, kati fenna tuchitegede, nga tuole kira Kasese, nga tuole kira Gogonyo, kaunte, Mupalisa. Strategy ya feeriti, nga NUP, because my focus is NUP ne FDC. Nge bibine bivuganya mwa M7, what is our strategy to the next two by elections? Kozi tuchitegede M7 asohoro kola. Bulicheta agisa okulanga kole fujo na atuwala na kalulu kononga wakagala. Wabula. Solution yange kukalulu ke Soroti ndabi abateso banyivu. Ateba malirivu. Murali nge. Ngabali daziba mwebaba kutaba FDC. Mugenda tuka ne kutali ingi center. Mwebaba ino kulangi yanga tebakiriza leader nomu kuyingirayo. Era ne bajja bakwatirayo.